n'ogamba tetusobola kuwa muntu kubanga muyaga. Kati naawo maama nyabo nga tonayogera omanyi kati omanyi bamutyambo mulungi nnyo simanya naawo nakiwala biliyoni esatu ez'aba street people President Museveni zeyakuwa ziruwa teyakola abaana baluwa yagamba biliyoni 3 simanya home kanku omuntu yali agenda okukola home y'abavubuka yali Brian White eriwa simanyi wa sonde oba bityeyi yali Brian White ne bamukuba ebyenda byonna ne babimujjamu ettaka likyaliyo. President yamwa biliyoni 3 biliyoni 3 ziruwa before you say ntino Bobi Wine muyaye tetumuwa kalulu. Kati mbuuza Faluku bannayuganda bagezi mu kifo ky'okureasoninga ne Bobi Wine mukunama bukunami kati oyakunamye yegasse kwanite yagamba amude highway to Koboko pu gwe nakiwala wakunamye bukomansi byonna ekkunamye okunamye. Let me tell you Bobi Wine, if you can't reason, shut the hell up. How can you call Bobi Wine muyaye? Yali akubye ki? Tubalebyo bye ne Bobi Wine byabye tubalebyo wabba mbuganda ne Bobi Wine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza muna bakatwegatako amanya yenze Farouk Sarkozy. Wano wendi ndi ne muganda wange Kaye Wisdom. Channel powered by Sozo Property Consultant bagamba obo ina byonna ebyawaka ebyomunju nga biri mu mbeera nnungi bakubireko kati babikime ne kusekukulu babikima neddi babikima ne olunaku lukulu bo bajja bakola 24/7 babikima bagana bafa ba Coffee Roast Academy basangibwa wa Abu Dhabi bo bagamba nti bakola bayigiriza ebintu wano wa Manga Sharif Tiger akugamba timunange gwe wenna jango yige ebintu bino walo kye bayita let art skills walo kye bayita manual blowing skills walo kye bayita coffee profiling walo kye bayita barista skills oziyige muganda wange coffee profiling byonna oberenga obiyiga abasajja Abu Dhabi awo Dubai Sharjah wonna deyira paka eri ku Palm Jumeirah bayina ebifo bino baagala abantu bakolemu naye tebannafuna bantu bakugu babikolamu. So Sharifu nagamba munayuganda muno timunange jangu wano ku Al-Wahad Mall awo nga ku Airport Road gendawo omweyune akusomese ofune certificate oberenga okola mu bifonga bino. So wano wendi ndine Kaye Wisdom tutemeteme ebintu tutemeteme ensonga tubadde tuludde okweraba Kaye wali muganda wange omukyala ali yuka bamwita Harriet yanga yagenda kusindikira olusooka anytime from now Harriet ali UK yangambe omusajja oyo mwagala nnyo bambi ewe bali kunjagala bannaye Harriet UK nkutumiddeko njagala mbadde mulwadde bankebera COVID nga sina COVID sina COVID bankebera naye just emanyi tukola nnyo kakati nali inafunamu ka fatigue ka malaria y'obutwa abawa nomba manye era mmanye engeri gye battamu wogenda mu Serena making sure omwana waleeta ecupa mutunire vote kati akuyise osooka muwa ku cupa eyo olaba taginywa tonywa kati meeting eza Serena wakuyita bwati olaba omwala ngaleese ecupa newe baya soda fukamu bote mugaye honorable soko nyoko ecupa nange nywe bwagana okunywa toginywa otegedde emmere oba owulira olya nnyo genda kweri bufe kubasimba abantu yeteeke ne sowaani tebagikuleetera bayisaako ebyawano mbimanyi nawe engeri gye battamu abantu olaba akawola nga kanyiri akajja bweka ne kayisaako bwekati oba owedde sowaani genda obuuze abalala bamanyi okulya ku mikolo gy'abaseeka ayisaako bwati akatambaala n'akolaki naye mbadde mulwadde just malaria plus mbadde ndowooza nakoma okulwala malaria plus twali ku bizinga ku ddwaliro lya mamange nagamba mamange yali medical doctor naye kyanneewunyisizza nnyo ne neebaza dokita wange Lubega n'abansabidde Harriet nkwebaza bannaye na buli muntu yenna anoonya wisdom mumuwako ku ttooke nkwebaza waliwo omukyala bamuyita Robina Sebayiga naye abeera UK omukyala oli kyakoze yanfunira lawyer ssebo kubyaki muganda wange
ebintu byono mukwano gono narombe berwero munange noli omuvubuka akankwasa oyo akankwasa yito wa intelligence ayagala kwata wisdom yali ako ebintu bya Uganda ebikyayisiza President Museveni mbadde bigano no muze yali wana yebuze nankani polisi yerweru yagenze mu kooti ne ojinga summons nti bampita nga 23 mu kooti erweru kati engeje nabadde omulwadde lawyer wange agenda okutuuka mu kitabo kye court west omanyi buli oba summoninga file bagiwandiikamu kumino summoners bagenda okukebera ne court register nga tekiriimu naye nga akapapula kalina kuba basindikako ate bagezi police yakozesa simu zaabwe zemmanyi bakosoba ya muntu yenna kakati register wa court n'atunulya bwati nga signature ya mulamuzi naye nga mu kitabo tebanayita file era nga teriiwo kati ebikyayisa Museveni byebyo ebintu ebinyigiriza abantu wansi nti olaba kaye wisdom akankwasa abato oyo boyfriend oyo muwala Alice Nalomba ayagala kunkwata nsule mu komera nga Christmas ne Alice nze mugamba nze nja genda Luweero leke nnaku enkulu zigwe bwoba oyagala kusiba wisdom no problem nebifaananyi ntuuse nja kutuuka obita naye abantu abamu abanyambyeko Robina Sebayiga mwebaza n'abantu abalala waliwo omwami bamuyita Jack ne mukyala we abeera mu America ye yagamba wisdom otukubiranga era mukyala we yagamba wisdom otumirako tukulaba mukulu bamuyita Jack ne mukyala we yagamba wisdom tukulaba awo naye ogwanka ekizibu bane mututegeezangako bo bali bamanyi nti nabadde mulwadde bakuyambe naye nabadde mulwadde era basindika n'ekirala Faruku njagala okulabula abantu bannanga abangoberera toyogera na muntu bandaze nakugamba nti abantu ambakurawo accounts mu manya gange bannange genda ku Facebook just wandika muntu wisdom kaye kwe kuli nessimu yange okwo abantu sebo waliwo mukazi ngo bintu mbuuka mukwanidde ddala bandaze ebintu newunyo nomuge omwana wa Lane yandaze ebintu bannanga Uganda bali wano omuntu akula mu Facebook kakati oli yafunye namba ya Lanek obabindaze ebintu nengamba ne bannaye bobo yagala kaye wisdom Facebook account erikonti wisdom kaye ne namba esimu eri okujosoro kuba ati kati namba esimu era tebagimanyi oli ajja creatinga nga kuliko ne namba esimu enamba yesimu jojjo kwate okuba gamba tweka ko bocho mugambe njagala kaye wisdom 0701494039 lema kwogera na muntu simanyi muoga neba naye namwe bana Uganda toyogera na muntu wewe yagala sakozi mukubiro muwatekako video najja kukamba ojja kuba ine ebintu byoyagala okuguza sozo omuntu agenda abitwale nga omanyi oyogera ne Faruku nga toyogera na Faruku so kaye wisdom kaye Facebook oba 0701494039 bambi toyogera na buli muntu yenna so wali abakulyamu eyo mukaba munange abantu nobewunya ntubira musajja waffe Raymond Richmond ikigambo Raymond tuveyo tugetandika tutumira ku bantu baffe abe UK Richmond tumutumide nabonna baminawo abali abo babula bani mwenna banayemba walo muganda wakali Amsterdam mutegesi bamuta Edibu Kenya ategeka bivulu Edibu Kenya mu Amsterdam atutwala ddi agenda tutwala corona ya musongo bannange fatulidde okujja mu Amsterdam ogenda kukola yoki ate kati naliyo ate tugenda kukola yoki dina nagwe omanyi ba inspirational speaker omanyi bye tuogera wano nenda wuliriza omanyi bye tuogera wano bizimbe gwanga kati okunganya bana Uganda nga 10 awo dina nga muganda nga ani ogambya ani bamita Edibu Kenya nga ategesaawo dina ya bana Uganda ne tujja sawa ezo kwogera bwogezi Edibu Kenya owagenda kikola ndio kuba wenare ate kati bagamye nze ndiwa ate kati kye kizibu kati gwe kyofunye ne mukwano gwo nze ndiwe nale mu atali kidomola labayo no ate Eddie abantu nga ba Eddie bebagira President Museveni ebyaddala wolaba nga omuntu wenaremu nga tayogera ku bibi biri mu NRM oyabako ekikyamu kakati nze omanyi lwaki bampita wa people power era okimanyi mbadde mbikunyumiza bankolako meeting namba nga bampabidde wisdom lwaki bannange sijja vuma Bob Wine actually Bob Wine naye ne wanaava ku nsonga okwogera ku nsonga entuufu
ne wanajjanga Gashumba yazze tujja wagira Gashumba okay sendi wenale mwatali bidomola kubanga siri ku peroro ya muntu bali abavuma mugende bali abavuma mubamanyi bobora basho ya wisdom ngoli wenale ngoloza nti nja kuvuma gendo labeza abala tembayina bandi abechi watu le abawa bani bonna mubamanyi sijja bogira bo maire sendi kaye wisdom mama wange kitange yalwanira government eno bank ba masasi nafa nakafirwa abantu banakula government eno ogende ekapeka n'obuza jeni bokuba nabe nale mwera nali ngamba mukwano go namugamba gwo wakayingira enalemu yisima namugamba gwo yisima wakayingira ena abantu bana sister wange akyali yokkano bamurepinga n'okuzaala ituwaze miracle ba pastor nga bamusabidde gomanyi bamukwata agenda ku ssomero ne bamuwamba hati nkigamba era oba wenale muboli wa security ngo malaga mmanyira genda umanyire baganda bo Museveni yali alwana nakwata uliri akiraba yo nedda ngamba abantu nga yisima no ngamba abantu nga yisima abalowooza bwe bajja mwenale mu bubenale musinga abala no katika nkubulire sister wange yali agenda ku ssomero ne bamuwamba mu 82 teyakoma wo go abasajja abamwe bakako tubamanyi nalwana najja osegere ekintu ekyo ne wolaba bana abenale mu wisdom nti mumpabira ate mujja kumpabira nze nja mpagira president actually nebyanere misagala bimanya the only person yandoga is president Museveni abala sagala kumanya aye tuveyo tutandike chovola bayisaru kyaligonza webale nyowe bali edanga Felix Suraije yo kimanyi Felix Suraije mutegedde yaliko omwogezi w'amagye ye yavudde ku TV n'agamba Bobi Wine wali akalulu we shall salute him Felix Suraije we shall salute him kati ngonyumiza aba security simanyi bani tegeeza nze simanyi mujasi gwempa respect nga Felix Suraije ojukiro ekayunga ebyali wane byakaguta ebya kabaka Felix Suraije nalimva oba miracle se oba nalimva luddawa musanga nga tebana kuzimbawo kiwologoma omanyi bagita batya engala byeje bayasaamu ring road ya kabaka yali ava side zenu ngala bubuka badye omma nalimva ku Miracle Center tuyise no mupanya tugusawo ngala bubuka basazeeko Felix Suraije abavubuka bamusarako nga bayina amayinja ngali ne motoka eri emabega nga neye yenyini mulimu oba ekebiri oba zaali bbiri ng'etangala si ya tenti Felix Suraije ayisaamu omutwe waggulu agamba abavubuka bakyali mugamba ki ali mu byamagye kati abavubuka ne bajiraga afande soko veyo kwa afande soko veyo kati ne tulowooza omusajja agenda bakuba amasasi Felix Suraije n'ava mu motoka ng'abavubuka be bamugamba va mu motoka soko gye kati wafuluma ne bamugamba afande soko tokolemu mufaliso kati naga ekyo kigawo kijja kunnema nakyogera ng'ali ali mu majja kano kati ndowooza ali amaze okukola signature sign abakuumi be ng'abagabi basigale mu motoka falaso yagamba mufalaso ne basekawe nabaga naye kati kiriwe kiti mbadde mbasaba temukuba motoka z'abantu namuga afande soko katatuweza soda nakwata sente naziba naga kati mba mwekalakasa mina nkwata amayinja bajja bakuba ki bajja bakuba amasasi kati mwekalakasa emu naye nga bimabbali muleke motoka zitambule mukole ki agenda obaawo ng'abavubuka amayinja bagasudde nga bazze kati mabbali bagamba nga bayimba kati buyimbi I will never forget that incident ya Felix Suraije singa yali mujasi mulala yandikubye ki amasasi omulala gwe nalabye neŋŋamba gwotola baba n'abalwana kati abalwana bakutegeeza mulimu abasecurity abategeera ye Kyaligonza Matayo Kyaligonza gomanyi Matayo Kyaligonza kyeyakola wano kyopolo yakuba onugundi empinga bamwepankirako bamulemwa Kyaligonza wera Bobi Wine nga ayite yewaabwe n'akwata emmotoka ze zonna n'eza military n'amugoberera n'amusanga mukoona namuganja gakubuuzaako gomanyi kyekitegeeza omanyi sayini gy'abaakoze omanyi mu ebintu temubitegeera Kyaligonza jeno okuyimirira bwati n'emmotoka ze mu maaso g'amawulire akugamba ono omwana emukwatako you are destined to grave and we shall support walya era woolaba jeno n'omusirusiru ayogera ebyo ebyekisiru mbu Bobi Wine wawangula tetumuwa ebyo that is not the idea of President Museveni buli jena ategeera kati n'owamagye osegera is kutekawo harmony bulwala ba security ayogere bye byekisiru ebyo byokubooga bwe nababooze
nti Bobi Wine wawangula simukubira saluti. Let me tell you, abantu nga Kyaligonza abategera ideology ye nale muva ku bana abaje pankira ko nga bamala gasama bayisima ategera ideology ye nale tasobola kugenda mu kamera n'agamba nti omuntu yenna wawangula tetumuwa buyinza tosobola kyogera. Ne Kyaligonza ayina abazzukulu wano ayina abaana wano eyalwana emmundu ategera kye bayita wo ebyo tabyogera. Kyaligonza okusikana Bobi Wine mu kkubo n'amubongako mu bamawulire ne boogera okumalidde kikanga 5 abamaze okugumya to make a statement nti for us as historicals we are okay with anyone who comes. Okitegera ko kyengamba historical abamaze okugamba kati buli wolaba akasama buno simanyi captain ya RPC BTPC bitya abona gasiya kati historical Kyaligonza abamaze okukola statement. Okay, tugende mpola jagala tugende kwa Bishop kakati chobolaba Bobi Wine buli muntu yenna amujerega nti yoli the Bobi Wine they knew nga kino ekisajja kyo kikwano kyo Chameleone we yasala enviri ne Bobi Wine asala enviri ekisajja kyo ekisajja asigala kyogerako manyo kyagala nnyo. Let me tell you the level of Bobi Wine right now, you cannot say you can crush him. Museveni asolo kyogera, President Museveni asolo kyogera, who has crushed who? Katugenda kwogera ku oyaga kusooka banadde Bishop Cyprian yagambye muzeyi tumwongere tuongezeyo ebintu byokulonda emyaka 3 ebintu bisoke biterere nga muzeyi watutwalamu coronavirus asusse covid asusse sukati gobadde ogamba otya mu nsonga eyo kakati oiti omusajja abasajja bamwata kati kankubulire ekintu kimu nagamba lwe twakoma ate gwe musajja bannaye abatulaba Faruku ono ate tojjamu akantu kakegenda okwogera Faruku ono yatajja kunnoonya nze ndabaawo nalaba Richmond nga Wisdom tukyakola na Faruku nze wendi ono Faruku ne muzeeyi ate mba mulwadde wano siri mulwadde kakati nze wemba wamma sikoze oyo muzeeyi nono Faruku beba bate bannoonyeza ate tokajjamu akantu obadde mulwadde nanjagala osokukakane ne kakati ndi mulwadde. Okay, tukenda kusonga ya Bishop. Let me tell you something. Archbishop Juza President Museveni yayita bannaddiini. Do you know why? Nagamba Faruku akalulu kaffe akamuzeeyi wano kafuuka kakusabira ketagamu another hand of God. Akalu ka President Museveni omanyi bayita hand ya Madonna ketagamu another hand of God. Another hand second soko bonga one second amuzeeyi kati atategedde ketagamu another hand of God. Let me tell you kubanga noba nze ojuka nagamba nze nembanga nze president wa Uganda at this time ngantunulira bwenti Bobi Wine wallahi singa ndi mukulowooza kintu kirala sika box nze nganze mbyogera nze nembanga nze president wa Uganda right now osegera nga ndaba akasajja ako bwogenda mu mambuka n'ogenda mu west n'ogenda mu east singa another hand of God. Lwaki amanyi tewali another hand of God. Lwaki another hand of God ng'ate amanyi weegali akaluka Bobi Wine kagenda kwetaagamu another hand of God. Abasajja bagamba akalulu kano baakamala opinion polls tugenda zigendako ali nako tuli kukya bannaddiini nkulaga bannaddiini president yayita bannaddiini juzi omanyi bannaddiini baawana abasinga bannaddiini kitusooke twawule yasooka abasiraamu juzi teyabaabo n'emmotoka ne bazirwanira omusajja afuze President Museveni wayituuka mu ggulu agenda ga Katonda nkwebaza okumpa bina Uganda byange yayita bamaseeka buli omu motoka kati kitegeeza buli seeke yaddayo kwogera kigambo eki president ju naye muzaata wabeereddewo ng'ekibuli ebintu etebiriyo kati kyenkugamba muzaata obadde omuyitamu ebyo byekisiru muzaata baali bakaholo omugamba okulidinga gundi religious leader okulidinga campaign naye muzaata naawe omumanyi muzaata n'omuwa ssente yasigala ayogera byayogera kakati
muzada kubanga taliwo ne bayita bano buli gwalabye yakutte mmotoka bwati tasobola kuddamu kwogera abata kyategeera golowooza lwaki Wisdom akyategeera kati ononfuga ku perolo chobola abantu mikwano gyo bonna newo kiba kyabusiru bakidifendinga why they on payroll not Wisdom no ntekanze ku payroll ya Museveni nsigala ekituufu nkyogera nekikyamu nsigala nkyogera era tutegeragana and President Museveni yakyakimanyi newo aba muganda wakimanyi amanyi oleeta kayo Wisdom wano numulaalo Gasiya ayajja kwogera ekituufu n'ekikyamu era wetutambulira now kati baseko segedde nga bawedde buli omwe motoka ejeji ne babirwanira namu kakati moroka baba wadde zaki kuba tamale nayogerako naye ngagamba zaki moroka zaki njagala tegera omulimu omukulu baba wadde zaki wadde campaign kati oba ofuuse mobilizer we naale mu indirectly bakuwadde kulya bagambe motoka egendera abantu bano beetaaga motoka beetaaga kutere kuyamba bintu biyamba busira nyakulimbye obibawa mu campaign ani akulimbye campaign kati wano buli goba wadde motoka gomanye motoka esuka milioni 3 omusajja akuddidde akwadde motoka ye esuka milioni ebyo ojja kuyimirira eringa muzigo osegedde ogenda kuyimirira ku katuuti awo wali imani era at least n'oba obadde ngo okuba nnyo government okimanyi nti at least osirika toddamu bakubye empiso mpiso tuli mu biseera wano bya covid tuli wongamba kutambuza bya ddiini abantu basaba bibiri basala bibiri kitegeeza tekikola nnyo kati buli mukulembeze okimanyi nti no waliyo abantu abamu abasobola okulonda President Museveni ng'alabye nti seekawe bamuwadde emmotoka namusanyu naga omusajja wano twadde tumanyi nti naye yawadde seeka waffe emmotoka akalulu kati akalulu kaffe okitegedde kyengamba kakati lwaki olowooza era newunyiza nnyo Archbishop Lwanga neŋŋamba Mukama Yesu Archbishop Lwanga alinga kyewalaba Gashumba luli weeyogera era navayo ne mugakojja onsaasiri anti nagenda neŋŋamba ti Gashumba okwogera statement ejo yayogera nti nno kusosola baba bamuteeka ku nninga okitegera ekintu ekyo naye kakati naye kankubuulire Archbishop bamutadde ku Archbishop listen to me kati kankubuulire ekintu kati kankubuulire abasumba b'abalokole obalaba terigubate abo bonna those are cowards ani asobola okuvayo okwogera ekintu tola nti bagamba nti abasumba b'abalokole balaba bwira kikatuka Mukama yaŋŋambye lwaki Mukama tagamba nga waliwo police brutality Mukama tayogera nga batta abantu nga waliwo okoso kubanga kati police brutality ne president yavayo n'agamba waliyo abamajja abamu abakola ebyekisiru okitegedde era government nekkiriza nti egenda kuddirayo abantu nga 10 oba 3 president yagamba 2 oba 3 oba compensatinga kitegeeza waliwo obulagajjavu lw'aba security abamu kakati bapasita baffe abali wano ababalokole lwaki bo awo Mukama tayogera those are cowards people omuntu abaddewo munnaddiini ye Catholic Church ya Archbishop Lwanga yabaddewo oyo omusajja oloza atya ebiduduma nkugambye obukatuliki is a nation of its own financially stable tebulina kyebweguzya kyenkugamba kati ojja kusanga nga Archbishop Lwanga okuvaayo olaba Uganda joint Christianism bikoze bitya council eyo abakristaayo bonna kati eyo eba council nga si interreligious council timulimu abasiraamu eyo eba council y'abakristaayo bokka yali presenting kakati olowooza lwaki yeye yazze banne tebazze Orthodox teyatuddewo owabalokole teyatuddewo yeye yatuddewo gwe babadde baagala okukola statement ye bali babadde tebabagala bali babagonza atoleeta abo abalokole baseeka babadde bakabawo emmotoka naye nze sisuubira nti sente si sente Lwanga tomuwa sente Lwanga bukati kitobuwa sente naye nze kiri nti kanaakalulu one kafudde abantu betwali tulowooza nti nno bategeera nnyo okwogera ebyekisiru baganda bange Sheneri powered by Sozo Property Consultant bagamba byonna ebyawaka byagala okutunda byagala okwejjako nga biri mbeera nnungi bakobire baganda baffe aba Coffee Roast Academy bo bagamba nti yiga ebintu bino wammanga genda obiyige nga wenna ali Abu Dhabi ali Sharjah ali Deira ali wa bakubire kukubira Tiger Sharifu
akukwasaganye obeere ng'oyiga ebintu bino barista skills, obeere ng'oyita latte art skills, obeere ng'oyiga coffee profiling, obeere ng'oyiga manual blowing skills, zonna ng'oziyiga. Abarabu bataddemu ebintu bino sente awo mu Abu Dhabi wonna banoonya ababikola ebintu bino naye abalina obukugu tebannalabika. Sharifu n'agamba nti mweyune essaawa zino obeere nga osoma ebintu bino ogende okole mu bifo bino ofune kasente akeegasa, akasente akalimuko ku gundi ku value, okitegeera. Nali e Kampala bakwasaganya. Sharifu enamba weeziri awo bose ogenda wano ku Shura Tours and Travels wano opposite Bank of Uganda, obakubireko enamba weeziri aba Shura Tours and Travel bakwasaganye bakutwale mubeere nga mukwatagana. Kale tugende maaso. Bishop naye nina nange kyenjagala omanyi kimu kye bayogera omanyi bankolako eyo meeting bannange nze njagala kugamba abantu njagala ogenda olonda akalulu naye sijja kulema kugamba nti bw'oba okyalimu akawogera President Museveni mu akalulu omanyi bagamba mbeera ku show zino simwogerako neko tokimanyi nti ndi wa movement nze ne kadi yo ngimanyi ne kati banaye abantu bansobera nze ndi wa generation ene erina obuzibu nti tolina kwogera kibi kwegamba olina gamba nti kiba kirungi nayogera kino wabawo ekirungi n'ekibi tosobola kuŋŋamba nze gye ndifendinga eddwaliro ly'ekawempe nga nkimanyi temulimu wadde pana kati nkole ntya really banaye nze ndi mukkiriza kati ekyo nkyogere ntya kakati bakubye mutuufu Faluku oli musajja munnaddiini bagenze ne bakola tugenda kudda ku kyabannaddiini kulira kanaka bagenze ne bakola akantu mu myaka babaze emyaka gya President Museveni ne babala enguudo zeyakakola ne sente zazikolesizza ne babala eza Uhuru yekka kilomita 820 ne sente zazo ekyo kidefending otya oli zaakoze mu myaka 8 nayogeddeko ne veteran omu nagamba nti Nairobi yavadda ng'eri expensive ng'ekula anti omanyi omusiru nalabye omusiru agamba mbwa ewaffe ettaka baliseera nnyo okusinga Kenya stupid po bw'oba tomanyi toyogera Kenya osanga muna Kenya nga alina kapoloti 3 yaba mugagga Uhuru balaze mu myaka 8 enguudo zaakoze ne kilomita ne babala ezaffe muzeyi wange zaakoze gwenjagala ennyo mu myaka 35 nga tezankana za Uhuru kati Faluku ekyo kidefending otya naye economy ye Kenya kuva ddanga eri steady kuye waffe sibwe kiri lindako katono va mu byekonomy omanyi oba tukubye omusumaali kati nange nabadde nkya defendinga ngambe nti Kenya economy eri waggulu yabadde alina obbiko kati uliriza kano naye bagenze okubala sente Uhuru zakosezza enguudo nga ntono okusinga ezaffe kati awo wali ekyo Faluku oli munnaddiini ekyo kidefending otya okujjako gende wa mukwano gwagamba nti mutabuliki ye takyaswala ye ndowooza yasobola bidefending naye ebyo bidefending otya kyembirivinga kuva dda Nairobi nga amalwaliro gonna era tuddukira Nairobi anti kituufu atudde ku kyenguudo oŋŋamba otya nti mu America oli akoze oluguudo lwa kilomita 1 n'alukosa $1 million America ettaka lyo liri expensive Uganda n'akola kilomita 1 n'alukosa $9 million ekyo kidefending okimanyi nti no procurement mwe babbira sente okimanyi oluguudo lwa Southern Bypass lulabika lwe lusinga okuba expensive mu nsi yonna enguudo eziri expensive bazita Silk Roads Bachina basinzo zizimba ziyita mu mazzi mu ocean na wane Uganda olwa Northern Bypass pa kilomita nawulira $9 million ekyo kidefending otya mu Katogo nga Silk Roads nze nagende China Hong Kong bikibakola enguudo ziyita mu ocean those are Silk Roads aba China zisinga expensive pa kilomita temalawo na $5 million efe wano oluyita mu Kitogo kati omanyi kye bakola we babbira President Museveni wawan mu procurement na compensation omanyi kye bakola abasajja bano baba bamanyi nti Museveni agenda kukola oluguudo oluvaawo paka wali bajja ne bagule abaawo before ne bagulawo bo we bagulawo ne basigala nga kati ne bamanya nti bamaze kiisa oluguudo olugenda yitaawo kakati bo bennyini ne bajja ne badiringa ne bana abasasula oli ne yeewanika
ploti emu namuganja ga $1 million. Brambo wali omugagera yakikola wano ku bypass. President Museveni waliwo eri ekabalo ba wali kabale bamugamba nti waliwo omugagga ganya yagala $1 million mekomanchi yakola ng'oluguudo dukyamye duyisa mu lusozi luli less expensive sing on omanyi Museveni nti yakola yagala muluyise mu lusozi agire president ekikyenkwagala bw'otookola ekyo Abannayuganda baba bagenda kukola ki otegedde kubanga tolinawo ekidefending ekyogenda mu mikwano gye bali abatatwala naye nze nina credibility nowonoosiba nowonookola kinja kuvaayo nga kyenjogera kyekyo because I'm still here otegedde kati aba-NRM abamu baagala nzije wano ndifendinge ne poti okay tugende tumalirize Archbishop Munaddiini Archbishop Lwanga ye Munaddiini abaddewo bokubano bakayanja baani bonna abo baveeko Munaddiini abaddewo yabadde Archbishop Lwanga osegera kyoboolaba abadde ku lukato emyaka gyonna kati Archbishop Lwanga okuvayo kukola statement eyo akimanyi nti akalulu ogamba obugambi nti President Museveni afuga emyaka 3 bayiro amateeka ga Uganda tegakikkiriza tulina kuba na referendum that's one okola ekyo kyeyagambye extension 2 engeri gye bamuteeka ku fire ku lukato lutyate kugambye okimanyi nti waliwo bannamawulire be batakuba ng'osobola okusanga omusajja oyo baba bamusumbwa mu nnyumba ye ne security ye ng'akimanyi ng'okimanyi kati naye n'Archbishop Lwanga kubanga mugezi nnyo okitegeera kubanga mugezi omanyi kyakoze yagenza obyogera ng'akimanyi 1 tubuzayo ennaku nga 25 tekisoboka Archbishop Lwanga y'omu ku Archbishop abakyasinze okusoma n'okutegeera wano akimanyi nti n'akaluka e Uganda okuwa President Museveni emyaka 3 eba referendum goloza takimanyi kati yakoze statement eyo kwetaasa naye ng'akimanyi tekisoboka one by time tekisoboka 2 by laws of Uganda tekisoboka Archbishop Lwanga asigala muwatiki kubanga mugezi kati yetakoze oddamu mulumba kati bali abasiru ababadde bamugamba yogera kino ye yayogedde yamaze naye ng'akimanyi tekisoboka naye kimulekawa kakati abaana ba social media balina okimanya nti kati olabanza wisdom basobola okuvaayo ne baŋŋamba kati gwokimanyi nti sawa yonna bannoonya basobola okuvaayo ne baŋŋamba jangu oyogere kino nenvaayo kyogera naye nenkyogera nga nsaddemu obulipo temuvumanga bantu Archbishop Lwanga gwe omwana gwe ali ku social media tomanyi byayitamu tomanyi masimu gamukubirwa waliyo ne ba bishop abamugamba naye musajja gw'obulamu bwo gomanyi bye tuyitamu kati omwana oyo ali ku social media amanyi kye bategeeza omulamuzi okufojinga signature ye nti bampita mu kooti eruwero ne bakozesa polisi eruwero nkyogera wali olabye owa polisi anyega kati omwana oyo ali awo singa wisdom banteekako eke ne bayita faluuku ne bagiteeka emabega nga mukamera temukimanyi naye nga bagiyita yogera kino nenkyogera olaba omwana wakera okumuma Archbishop alina byayitamu mujja bimanya ng'okulonda kuwedde era temumuvuma Archbishop temumuvuma mumuleke Archbishop temumuvuma mumuleke alina byayitamu ng'omwana ali ku social media byotosobola kuyitamu tebakumanyi mwebaza n'omwebaza lwa nsonga singa yakyogera ebbanga likyaliwo mwani muvumye naye akirese kyogera kati ng'amanyi wano tulina ennaku 20 tekisoboka abantu bagamba yalidde talina kyalya naawe oyo omusajja mugagga obwo muyise bapasa babalokole nze ndi mulokole tokimanyi uliriza nze ndi mulokole tokimanyi nze ndi mulokole tokimanyi abasumba bange mbamanyi ebyo bayite ne baba agamumotoka n'ezo ssente naawe abasajja bakatu kankubule institution y'obukatuliki mu nsi yonna erina credibility give nako era nze kye neebaza oyo omusajja Archbishop nti emyaka gyonna asigadde ali strong kino mulina bantu mu abatulaba mulina okubala nti ono waayogera bw'ati ategeezezza ki Archbishop Lwanga kyeyayogedde wadde mwanyiize naye gwe olina obubala naye yakibaze nti wakyogeredde tekisobola kukola obisegedde kati bali yabasibya akatambaala abajega kuba babadde kye baagala bawadde baseeka amamotoka babamaze ababalokole babamala dda bonna buli avaayo alagula ekyo muzeeyi emme bonna babagula abo bo baggwa kakati baani abalala obukatuliki bwe badde busigadde ate obukatuliki oyo Archbishop Lwanga bamaze ate bannamumala mugezi yakivuddemu yakiresereeti ng'akibaze Archbishop Lwanga akimanyi kyeyogedde tekisobola kukolebwa gavumenti ya Uganda
kubanga etteeka ligamba okwongera president emyaka 3 it is through referendum. That is one. Osobola gikola minaku abiri. Ate abadagana bagamba singa yakirese yabadde afiirwa ki? Uliriza ate nga bamutaddeko gwe baali bafutaddeko emundu. Tewali pistol. Tewali yamutaddeko yakyogedde nga musajja wange Faruku abasajja bakuyimira mu maaso omusajja ajjanga ayambadde nga komando ababagobera Bobi Wine. Gw'omanyi nti osobola n'okudduka mu ttooyi. Ng'obadde obalaba ku TV ng'akuyimiridde mu maaso. Archbishop Lwanga mwenna abatulaba mumunenye kitono. Ffe tuli Uganda wano tuyita mu kufa. Archbishop Lwanga mumunenye kitono. Ose aba bantu bonna ba Franka Gashumba mbanenye kitono. Ba Franka bayimiriddewo ku lw'omuntu wa bulijjo. Ani asobola okwogera ebyo ba Franka bibogera? Aba abantu mbawagire buwagizi. Abo ba Franka Gashumba abatamale mirundi abo Bishop Lwanga mubawagire bakaye wisdom bawagire buwagizi. Otherwise bw'onoddawo nga gwe olina kubala okumanya Bishop Lwanga yeetaaga enkoko. Yabaze ennaku nga ziweddeyo nga kyagenda okwogera singa yakyogera wabula emyezi 5 oba 6 awo twandimunenyezza kubanga kisoboka bano batakyata bano abantu bawaffe tebakyaswala baswaza buswaza otegere kyengamba mu myezi 6 basobola okuteekawo referendum mu myezi egyo neekubibwa. So Archbishop alina bizibu byatuddeko bizibu nga walabe bya wisdom gamba ebizibu byennina bampabira buli ddakiika bampabira eno gomanya amasimu kati Bishop Lwanga ye munnaddiini era asigala alina ttiiki lwa nsonga emyaka wegiriyitanga 2 abalibeerawo balimanya balikyogerako nti yennyini egenda kuva nayo kati kankuule ajja kuvaayo agambe nti nakyogera nkimanyi tekisoboka naye ebiseera bya politics eyaliwo nga bantadde ku lukato nyina okubaako kyenkola kyenjogera otegedde abatafunye ettiiki abatasinze bapasita bo mbuli aba abasinze oyakunamye Nakiwala statement wagirabye Nakiwala yayogedde statement egamba nti bannayuganda tebasobola kuwa Bobi Wine kubanga muyaayi kubayita okukunama Nakiwala omanyi namwogerako nga ndi kweni Jason Kat ne bannumba ng'ayogedde nti president yawadde ba promoter 6.6 billion ng'ate sente ezo nz'omu ku basayininga 6 billion nembuuza 0.6 ebaawa otegedde kakati maama nkutidde Nakiwala yavaayo n'agamba bamuwe biliyoni 3 akirininge Kampala tewagenda kusigala mwana wa street n'ogu tokimanyi ne bamuwa biliyoni 3 abaana wa street tebaliiko abantu ba wano tebakyaswala baswaza buswaza eno campaign ya Bobi Wine efudde abantu etwalirowooza nti no bategeera ne tubazuula nti nedda ne babogeze byekisiru. You cannot come out Nakiwala n'ogamba kyobola bankugamba ebyo abantu Nakiwala bibogera bireetera akaluka President Museveni okweveera okimanyi balemeddwa okuthinking actually Nakiwala okwogera oba wandirese Isima kubanga Isima tisikani aju Isima kandi osobola okulaba Isima ng'ebintu byabigasegase nga ajuwinze ng'okkiriza. You cannot wake up one day n'ogamba tetusobola kuwa muntu kubanga muyaga kati naawo maama nyabo nga tonayogera omanyi kati omanyi bamutyambo mulungi nnyo simanya naawo Nakiwala biliyoni 3 ez'aba street people President Museveni yakuwa ziruwa teyakola abaana baluwa yagamba biliyoni 3 simanya home kanku omuntu yali agenda okukola home y'abavubuka yali Brian White eriwa simanyi wa sonde oba bitye yali Brian White ne bamukuba ebyenda byonna ne babimujjamu ettaka likyaliyo Nakiwala we yajja kiki kye yali agambye bamuwa biliyoni 3 Brian White bamuwako budget simanyi tebamuwa Nakiwala bamuwa biliyoni towaziwulira simu abantu ku TV nenda bakunga bakwata abaana president yamuwa biliyoni 3 biliyoni 3 ziruwa before you say ntino Bobi Wine muyaye tetumuwa kalulu kati mbuuza Faruku bannayuganda bagezi mu kifo ky'okureasoninga ne Bobi Wine mukunama bukunami kati oyakunamye yegasse kwanite yagamba amude highway to Koboko pu
gwe Nakiwala wakunamye bukomansi byonna kunamye okunamye. Let me tell you, Bobi Wine, if you can't reason, shut the hell up. If you can't reason him, shut up. Ani muyaye gwe bakuwa billion 3 President 7 ojaba na ku street kakati ekyo tunenya President 7 President akuwadde sente obaje ebiringa tabito biruwa omuntu asobola okwogera ku nsonga z'abavuka Brian White mwamukuba akubadda. You people, what are you on? Gwe kati Nakiwala, you are not reliable. Mu Buganda buli omu yenna akwekokola gwe Nakiwala. Sha tunabakyo bagamba byoyogera bimisa President 7 akalulu. Let me tell you, billion 3 ziriwa Nakiwala. Billion 3 President yakuwa okujja abaana ba street be watusuubiza obatayika mu kifo ekimu ziriwa. Nakiwala, you are not credible. 3 ziriwa. Nakiwala agamba oli muyayi yali oba chairman wa biki akavuyo kabakola mu Express yegwo kamanyi Nakiwala ngafuuse nankani simanyi chairman wa Express. Nakiwala nakwata Bobi Wine namuleta simanyi oba ambassador wa Express. Kati okumanya abantu mu Abaganda oba mulya mmere kyo bamwako ekiri kyaba Abaganda bakulira mu bwale obukomansimbi oba wa nga bali amayuni kumacha na chai mukalu mulimu ebisubi. Nakiwala, how can you say ntino Bobi Wine omuyaye nga ate wamukozako mu Express okuba ambassador Express? Do you reason Nakiwala? Do you reason? Do you copy? Get the hell out of that camera, you lady. Wobato ina kyakwogera gende wabawo. Tuveyo tugende ku Let me tell you, Nakiwala, Bobi Wine is more credible than you, because Bobi Wine tabanga ko President 7. Where is the 3 billion President 7 gave you? Okay. For street kid, and I have a right to ask that money because it's a public fund. Usegede sente zaffe yatusuubiza 3 billion bwe bazimuwa abaana ku street bagenda kuba tebakola ki tebaliiko kakati kwebali natusuubiza agenda bazimbira simanya center eruwa wonovayo giraga nja kuvaayo nenenye sente zaffe. But Bobi Wine is more credible than Nakiwala Kiyingi. More credible. Actually, how can you call Bobi Wine muyaye? Yali akubye ki? Tubalebyo bye ne Bobi Wine byabye tubalebyo wabba mu Buganda ne Bobi Wine. Well, let me tell you, President funa y'abantu abakwogera abali credible. Njagala tugende mu Bwakabaka bwa Buganda tunonyereze Nakiwala byakolayo. Ntwete ne Bobi Wine. Nebana akaluka omuzeyi No. Ati sisima ayogere. Yisima jenga ayogere. Aba bantu baleme kwogera. Kati Faluku akalulu wansi katuleze. Atovayo obuma musajja nti muyayi. Who doesn't know the past of Bobi Wine? Past ya Bobi Wine tabangako. Past ye yanjaga. And his past made him. Otagede. Bobi Wine wali amulidde nti bamuvunanye kubba. Siwulirangako. N'oba okyali awo owulira Mike Mukula. Kati gwe emirundi 2-3 oba kututte mu kkomera. Lwagavi lwa bino. Si kyekyo. Kati wembyogerako nalaba omuwala angamba oyogera otya ku Mike Mukula. Waliwo atamanyi bya Mike Mukula. Njagala omuntu omwagambe andeetere ti Bobi Wine baali bamuvunanyeko obubbi. And he was convicted. Okay. Now when they tell banno Nakiwala, Bobi Wine is more credible than you. You cannot speak. Okay. More credible. Ntuddeko nawe maaso ga president ku one table. Manyi bye wali okoze. Tugende tuveyo. Tugende ku sinki nalabya agamba Bobi Wine. Oya asigale mu kekize. Omanyi mulimu gwe yali akola oyo musajja. Yali atukuza keki. Sembera kwa. Bugeto zimulemye okuzimba. Kati okumanya katongole sinki omumanyi twakula wali ewaffe Rubaga wali opposite Nambias Madicas eno side flat ya mama wange katongole yalinga atukuza keki tete abo bantu abanaku abakulidde mu bunaku obuzibu kyovala basembera President 7 bagenda musuula katongole yovudde nayo kati njagala Faluku wasoma okola ku TV ya kabi
omanyi njogera bino ebintu abenarem ne bannumba Katongole omukozi wa keeke z'ebitaano 10 twagulanga za 10 ovaayo otya n'ogamba bwoti ti Bobi Wine tasobola kuba president kubanga singa abadde ayagala yandisose kuzimba ghettos najja neyesimba kuba president neewunyo oyo musajja n'amaze okutegeera Katongole si muyindi musingo simanyi bati basinga si muyindi taliyo muyindi asobola kwogera ekyo abayindi abali obutungulu abali ennyama abali obulungi kati oyo musinga no wonder yakula atuguza keeki Katongole wakula otuguza keeki za 10 wa bakuli toso you cannot even sirabanga muntu muyindi who can't understand like Singi ne Uhuru tasobola kyogera Uhuru asobola kyogera Uhuru is a chairman wa Kampala Uhuru wetulia muchere gwe Uhuru ye Uhuru Nsubuga gwe Katongole you katika let me tell you echo Katongole manchi kyeyogedde chukuba President 7 Bobi Wine ne President 7 yani yali supposed okuzimba ghetto mbuuza gwe Bobi Wine mu 7 Bobi Wine talina budget thank you olaba kali nawe kitegedde kubanga president yaba ne budget let me tell you Uhuru Kenya yagana musika gye yakola oluguudo 4 lanes eno ne 4 lanes eno naddira ghetto yaayo n'asasula buli muntu teri n'ogu yavaawa complaininga naddira that biggest ghetto bamu eyo omanyi gwe kyagikoze omanyi kyagikola kubanga alina budget naye kaakati wano Bobi Wine akulidde mu ghetto azabadde mu pye emyaka egimeka kati Singi kubanga yakula alya keeki zeze zitawooma kakati afudde yagamba nti Bobi Wine gwalina ozimba ghetto very stupid you are very stupid and dumb just shut up Bobi Wine talina budget ebyo bikuba kaluka muzeyi wange kubanga omuntu ategere wakulaba nga oyambadde t-shirt ya yellow n'oyogera nti Bobi Wine okwesimbawo yandisose zimba ghetto akubuuza kati atolo president akuvuza emyaka 35 alina ne budget papapapalala nganzo nteka nze newunya ba movement bidomola byennyini bidomola kati gwe Katongole oli bidomola tolina muyindi oli musinga teri muyindi ategeera asobola kwogera kya Singi kyayogedde ebyo bye mwogera Singi bisuula akaluka President 7 mwongera bukyayi mu bantu mwongera busungu mu bantu you cannot how what newunya ne bana basajja bamulya mmere ki no, kati oyo ye deputy mbu wa deputy treasurer we NRM aliwo Katongole kati labo oyo kati president ng'okwasa oyo musajja sente entegeera eyo obo musajja businga tebutegeera obwo Katongole kasinga no wanda bakakuba n'akalulu kaliwo bakakuba n'akalulu nezisobola nakuwa kasajja ako mpamu tindyebwa beti kamyamanyi beti okuwa Katongole mpatindyebwa patindyebwa kasamuli benare odira otya oyogera ekigambo oyongera busungu ku bannayuganda Bobi Wine talina budget he has never been a president neither minister ne minister yennyini taba na budget okujjako urban planning nti ghetto y'Ekamocha tugizimbe singa Bobi Wine yali minister wa urban planning twandi munenyeza naye urban planning waliwo urban planning lady we Kampala yalina diploma mu bisolo nenga ekifo kyetaaga omuntu wa masters laba yo ebyo byeŋŋamba omusajjawo n'anyiiga urban planner wa KCC omukyala bamuteekawo ng'alina diploma mu bisolo naye ng'ekifo kiri nti alina otuulaawo alina kuba wa masters naye ng'amuddira ye wa masters ne mune bannanyini buyinza tugende ku opinion poll naye tobadde Katongole musinga si muyindi Sudiru tasobola kwogera bwatyo Uhuru tasobola kwogera bwatyo no wonder Katongole Singi akaluka akulema akerubaga and you never be even at your best day MP wa Rubaga you never pull gwe musinga ngoyogera ebyekisiru you never be genda mu keeki z'ekikumi. Alright tugende ku opinion polls tumalirize. Shane powered by Sozo ne baganda bange aba Coffee Roast Academy genda oba kuyigirize coffee brewing skills coffee roasting oyige coffee profiling oyige ebintu bino abarabu baberenga bakozesa mu bifo bino ofunde kasete
Tiger wali Sharifu oberenga kwasaganya mugana wange Helen ono yakola ebintu bino obirabe naye abantu bonna batuwagira wano obango jaba bagambe baleete ku byaffe kirungi nnyo nzobotanda kumanyi oli kumasa obuwale buno bw'aba Jamaica buli kimu n'oba oyagala ki sweta biki byonna abikola mukubireko 0705 Masemba agenda kukolako oda yagitaddemu agenda kukolera hudio ey'aba Jamaica mugambe ne Wisdom amukolere sweta oyagala scarf kino nakyo kirungi ibyo nabikola waliwo bino byakola nga birina wool akola buno bupale okwambaza Wisdom okumanyi kwe akwambaze obeereko owaye naku z'abaana bamba soko ogabe essimu mukubireko ku 0705 917 139 0705 917 139 akola buli kimu buno bw'okubbiiki bano bampale buki kala zonna naye nze banaye nziramu okwebaza bannayuganda bonna baagira Wisdom ab'ebulaaya mwenna mama wange awe UK Olivia omukyala yagenda okugula ettaka ly'ekikyusa abeerawo mu America buli munnayuganda Europe America Canada musumba ya Sinike yali e Canada awo nkulamusizza musumba musoke UK waliwo musumba oyo musumba omanyi waliwo abasumba babalokola abali so credible musumba musokaawo Engineer Rwasa bambi mama we nange yaŋŋambye yajja nase mugambe Engineer Rwasa musajja afo munnayuganda a designing akola nnyo nalabye ebibanda yalese oyo kati oyo nomala omutwale wa President Museveni munnayuganda akola ennyonyi basobola mukuba ababbi bawano bamukuba kati osobola okusanga Engineer Rwasa ng'ennyonyi gye bakoze aginako patent ebiwujjo bitya naye ng'omutwale wa President Museveni oba wakafuluma President Museveni nkusaba era kanziremu bwe nti bannayuganda President Museveni bobo osobola bambi muwaka n'omwe emyaka gino etaano nze ati musabira emyaka nalaba kisajja kye kyabende kisaba 10 emyaka etaano ng'ogimuwa kiwedde naye nkusaba President Museveni bannayuganda we batuwa emyaka etaano weebereremu naawe sala ku bantu abamu emitwe tetujja kudda wano nga tukuwolereza abakulinaanye tuleeta abantu wa Engineer Rwasa gy'oli bwe tufuluma banno nga batandika obbanoonya yes President nkusaba Katonda atuyambe kubanga akalu kaffe kafuuse kakusabira tumalirize n'opinion polls naye baganda bange mbagamba nti no ballot no bullet after ballot towenyigira mu bya kulwana towenyigira mu bya kukuba mayinja genda olonde mu ddembe akalulunze sina kugamba kawa gwe kawe gw'owulira era nange simina nange nze nkusabira ka president osaba ka president naye era woboka wadde gwokawadde kawe gwokawadde kawe gwoyagala nebaza Ashibaga Kato nze omanyi mpagira ebintu bya nanka eyaleeta project ey'okugamba ti no bullet after ballot omanyi tinono yasooka okunyambaza t-shirt ya yero kula bukuzi wetwonyigira mu kulwana tujja kuddayo abasajja bano singa tubalwanyisa ebintu kibinza kuba bulungi kitegeera tuyinza okuddayo ate tuddamu tuzimbe ka Uganda ate ke tubadde nalaba mukwano gwo nga bamutwala emisinde ekamuli tugende ku nenseka noseka tugenda naye olaba mukwano gwo nga bamutwala ekikumi ekamuli ani bajo ajona mbona bane mivule engane bajo banna tumalirize opinion polls wazira red paper yazikubye therefore katika ntandike now tujibine bintu jya byogera opinion polls wazirabye akalulunga we kayimiridde wakalabye kansoke nkubuuze tetwali fenno bagwe gwali gusembo bagwadde nagamba nti sinze nasooka okwogera ku opinion polls twazikola nombuuza nti mambuka gundi afuna mmeka kati nno kanzije omanyi olaba abanyampi ate abasiru kansoke mala okulaga wano nazikola ojjukira ng'ombuuza ti North Museveni ayimiridde atya ng'abantu bonna baddeogerana ngenda kukulaga va kuzina eza New Vision abali abanyampi anti balowooza kakati leka nkubulire Red Paper ne New Vision bwe bakubanga ekintu tositeekako ssente zo anti nkubuulira kati New Vision ne Red Paper
bagenda kuba okuva katika nkubule nze wondeeta mu political and social analyst okuva leero paka wetulonda bagenda kuba paka nga Museveni alidinga ate ni vision teyakubye egwereka nkulage ono red paper ye ni vision aluwa ye ni vision aluwa uyo red paper si ni vision ono red paper sebo ono red paper ne ono chi new vision uyo new vision agamba ati uyo agamba ati vision aliwa ati ya bande fe ya uno omulaba no wamala bayo lindako for the first time teaching sinadde okwogera ati badde embuzi new vision red paper bakubye nti Museveni aina kaganyo kugira 75 weyo kakati kambabuli amasigadde bagamba new vision kabushenga namira pini nakulaga nti Bobi Wine namira pini for the first time namira pini nange nji era kabushenga nkutumiddeko namira pini nakulaga nti Bobi Wine alidinga nakoze naye era alipeya okalaba ndako alidinga by olaba ekitundu kino ono ali lwaki tekavudde bulungi no kakoze nga Museveni ayina ebitundu byonna ayina oba 37 ni vision ane kambabuulire twali wano n'omusajja ono nambuuza yomanyi opinion polls ze nagaba wano nandi mwogedde n'okwogera zebakutte nibazigaba zebakutte kati kayebuzidde omuizi incredible nagamba nti mu northern region wondeetera omuntu yenna agamba nti President Museveni asingayo muwase nemba mwaka katino kankubuli new vision yakoze ekitabangawo yakulaze nti President Museveni alina oba 27 point bitya akasajja kali mu 60 plus the war ng'ogigase naye ate yakulaze nti northern region akasajja kali mu 80. What did I say? Yes. Ati kugamba bino babiraba eno sho bagiraba bamanya ani ayogero yo kayebuzidde omu manyi waliwo booleta wano nga balinga bipampagali nentunula bwenti nenga bafaluko ali kuki oluga natuna nenga abo bambi ngali awe nazunga nenga let me tell you omuntu yenna kugamba era tuyina ennaku 25 President Museveni to pull up your socks otherwise another hand of God ready paper yakubye bifu ready paper mfu yonna ne editor omunonye babikubye tebataddewo na yabi editor ready paper ekyanseseza ulinda ko gwenkulage ready paper yagabye opinion poll nanyini kugaba opinion poll teyawandise oli nyere naye yenyini yetidde ngagamba President Museveni simanya ali mumeka weya naye ngali ludda by chat yiye soma 180 ati ngali zibawa omusajja akulaze abasigadde bagabane bakatunga anti basiru ready paper kyemanyi okuba buwala buli mugundi mpale bine byamagezi tebisobola weya katika nkubule new vision yakulaze nti President Museveni mu western ali ku 48 no ali ku 52 Bobi Wine yalaze ali ku 52 Bobi Wine ali ku 40 oba 40 yamwadde 40 Western region olaba nti Bobi Wine asinga ne batumukunde basinga what did I say nagamba we twasemba wano abantu bajja kuddayo balabe program we nagamba Bobi Wine mu north yonna region wojigatta aina 82 wabula wodira Nairo ani budget West Nairo ali mu 90 kati bano bagase region nga we nakyogera 82 je bamwadde ya northern bakotinze mu eastern nabagamba 70 because je bamwadde ate mu central Bobi Wine olabye yeyingidde ati central yasoka natukuba luli ngageze eruwero nagamba bwe Bobi Wine yagenda nakola ekintu sikirabangako mu Buganda nasoka district za Kato Corridor omanze baita Kato Corridor muri mawanga magatte banyakola basinga mu Banyarwanda Baganda n'amawanga amalala doza Kato Corridor kiki yakola Kato Corridor ejikuba najiteeka wali yasoka nakaseke nakasongola luwero kakati agenda Sembabule ewafe bakutesa je bali otegedde anasobolayo mama ati yakubidde nakaseke ngoleta Sembabule Sembabule liye wali obuyumba bulinganga gundi pitira train what do you say
ese erwemi yageyo chiche wegombe agenda kukubira Sembabule agiteka wali si yali mu abakaya na simanyi bana to walabe Sembabule nga abantu buli agenda kulaini bamwa 12 akira nkiddamu n'abatulaba si buli munyankole gwola banti ali bulungi. That is one. Si buli munyankole nti afunye mu government eno, si buli munyankole nti afunye ebyobwere, otherwise ba wisdom twandibadde tetuyanira wano. Twekoledde ne family zaffe zeekoledde ewo waffe Lwengo n'ente esembayo n'amato gatambuza gagwa ne bay. No one is helping us. No one is helping us. Tolabye nalabye akantu akamu nga balaga okumanya Bobi Wine yagenze wala omanyi kye bayita Kiruhura ne kazo eringa eno kazo. Let me tell you something. Bobi Wine yagenze kazo muzeyi jaina emaka ne wabeerawo emmotoka ze baatulaze aba NBS nga gaya atambula agaba t-shirt. Bobi Wine ajja ne bateeka abantu ku kkubo ne bagamba Bobi Wine genda tetukwagala. Agenda otuuka mu maaso wali owa kamera n'akomawo nga be bawadde t-shirt bazambudde bakutte ne Bobi Wine bagoba Bobi Wine ng'owa mmotoka amaze okugenda essegeeza w'emmotoka gwe babadde batya palala papapapa kugamba ekyabadde ekazo nkiraba nti abantu abamu abali mu bifo ebyo Kiruhura batya buti ba security baatulaze NBS yo omanye NBS yeri fani kati weyagenza omwana n'akomawo emabega alabe bano nga basijjemu banonyeze nga bali mu kugoba Bobi Wine ekitegeeza nabo bali mu struggle. Muzeyi mbadde nkusaba mu nnaku 27 tusigaza pull up your socks tugende ku ground. Ebyo bijja kuba nga wabadde n'empiki mugende ku ground mutya kati ze simanyi kye bali abanno anti weye bani abakuŋŋaana okulya buli sente naawe bakola ati kati olaba King Michael kyakola bajjo ne baani abali eyo ne Katashibaga kati kyetaagamu akalulu muyina kwogera bantu na ku bantu King Michael byaliko kuba convincinga na kwetonda nalabye waffe empiji nalabye Temulanda nga afukamidde Ameri y'abantu bafukamidde nga abantu manyi kye baliko. Museveni ali wali ku poliisi manyi mu kisaawe nga buli omu atunudde bwati mumala ddi mugende ekyo wali okirabyeko Faluku tubadde ffenna wano Luweero nze wammala n'endwala nga ndaba abantu b'e Luweero bali ku motoka ya president bayimba Bob. Kaye tumalirize now opinion poll, let me tell you something. Ready Pepe yo temutawaana egenda kuba nti muzeeyi alidinga paka Kalulu otegedde naye nga manyi kigendera kye baleeta akigendera ki another hand bagala kwata bagenda ku prepare Ready Pepe preparing kutwala omanyi kankubulira abasajja ze bakola akulaga kati omanyi akalulu gye bajja sooka okubala ka west bakulaga muzeeyi nga ali mu 9 Ready Pepper eri ku campaign ya tu Ready Pepper eri mu campaign ya back preparing this vote is another hand of God. Ready Pepper eba pushing no oraba new vision eya government kuba nekulaga nti Bobi Wine is in 70 akali akalu. What did I say? Siba mutima baba era kabushi kati abakabushenga bayine ebifo mu Uganda obusi byomuti kubanga ku ground kankubule nze wenzijja ku channel wa nenga new vision byakubye sibitu bitu kankubule ekintu kimu President Museveni ja leading is one region ate katono is western. Bobi Wine amusingako katono oyo musajja yayogedde n'Olunyarwanda nze gwe omanyi nti Bobi Wine preparation Ready Pepper preparing abantu for another hand of God. Hand of God is just for mabega. Kati Ready Pepper egenda kuba buli week kati gwasoma Ready Pepper ekera ogisoma ino no gisome naye atabayo no nchogedde bubi musonyiwe musome Ready Pepper naye nga otuuka wali zibiri za maaso boti otegere baku preparing bagenda kuba nti Museveni alina 8 mu Kampala bakubire Masaka alina 9 kakati omuntu aga batulidde dda otegedde naye kati kankubulire lindako okumala program kati kankubulire ekintu kankubulire lindako Bobi Wine n'amala akunga abantu ne bajja okulonda nga we yakola ekyaddondo wallahi tuba tumaze osiba ebintu bya State House. Let me tell you no
labayo ate President Museveni alirake President Museveni alirake labayo COVID yajja osegera America never diverted baba kyali COVID okumanya alirake Trump is another black guy manyi Trump abantu bamanyi ntina ine omusayi gwo Germany najja atabula America labayo nanti labayo kati listen to me Bobi Wine namara kunga abantu ngawo yabakunge kyadondo ne bayiko okulonda akalulu wallahi Faruko olingamba kaye bantu banayogedde ku polls tumalirize kaye akalulu kanani agenda okukalya anti kati gwakyogedde okuwangula akalulu kirala n'okuwa obuyinza kirala Bobi Wine asoloka wangula naye kuwa obuyinza si kyogambye ino democracy nsije tuli tuwuliriza anti naye kati kankubulye Faruko Bobi Wine is a winner ekisooka muto ekyokubirirako bw'aba awangudde akalulu ne kabamu another hand of God emyaka egigenda okuddako that is what matters. Okay, next time tugenda discussing amaanyi ga Bobi Wine baliwo abangambye nti Bobi Wine byakola basically yalikola tukompeyalinge mutulabe ekituufu kyekiriwa muganda basically inatofali yamuteekako oba Bobi Wine kati kankubulire Faruko besi yavuddeyo okuwulira ngazo okuwagira Bobi Wine. We discussing next week. Naye kambawe kapiyambo. Kati listen to me you people. The first opposition leader abadde Uganda. Actually yali Semwogere, the second is Bobi Wine. Abasigadde bonna biwani. Okay. Abasigadde bonna chobola Besigye tasobola nakuvaayo kutambula ku trail ya Bobi Wine. Ekintu kigenda ekyokubiri mbuulira wali olabyeko Besigye nga business ze baziyingira muti zigana okukola ngeza Bobi Wine babalimba wali olabyeko how can you be an opposition leader wensi nga mukyala wo president ya muumuli ebyo namwe balimbe basiru Besigye ebyo Besigye babalimba oyo Katemba let me tell you topic gwejetegekere tukulage the first guy from central okuba north nakuba ne west Museveni yaita kirabanga nako. Okay. Tweyanza nnyo, tweyanzege bwetto bwetubadde. Muganda wange nkugamba ekintu ekyo. Genda olonde mu ddembe olonde bw'oyagala. Nze sigamba nze siri wano kugamba nti oba genda owoono genda owoono. Genda olonde gwe by'osobola okulonda, olonde by'omanyi okulonda, olonde mu ddembe tolwana. Tokuba jinja tokwata biki tokola ki olaba wa police nga zene mundu de mabbali nkwegayiridde de mabbali olaba wa police nga agize de mabbali ja kufira bwerere genda olonde ogambe president bagambe president Museveni ba mwaka no mbadde mbasaba president wo candidate wange ye president Museveni era nga mbasaba ebyasobanze kanetonde netonda olw'obubbi netonda olwa corruption netonda olw'eddagala eritali mu malwaliro netonda byonna mbadde mbasaba President Museveni yeetaaga emyaka egyo gyokka sisobola kuddaana afuta myaka 5 nga mpagira ye emyaka egyo mbegayiridde biri netonda ajja biraba ani namugamba gubagayo kyamugamba nze gwe nali ndowooza agenda okujja mulala so nomugamba gwe nali manyi njajja gwe mwayita project gomanya akaluwe kandi nyimya akali muhozi ne Bobi Wine mizane zibalansinga akakalusinga tuli tuti mizane zibalansinga odala why Bobi Wine omanyi Bobi Wine saa tugendeyo nenze kyembadde nkubuuza mizani ya Bobi ebalansinga bulungi oba ebalansingira Bobi kaina gwata kuba anya gambi ajja nze akalukandi nyumye nali mmanyi muhozi ajja kati njagala Faruko gwe mwagala je muhozi abayimirira wano Bobi nga yimiridde wano banange singa tuli ice cream akakalukandi nyumye bonna bavubuka anulabayo bonna bavubuka ice cream nkokola nyingi ebintu bya muzeeyi birimu abantu abamwesibyeko abayenkokola bo tebavaawo ne kati omuhozi wajja bwati ajja na bipya kunoonya kalu 1-on-1 wandikawulidde akalutwagala Bobi Wine ng'ayimiridde abanange nze simanyi naye akubanga Bobi Wine omusajja omanyira batina katononyo olabanga omusajja ng'alidde amayinja gwewagundi ani kafero yagamba nti n'akasange kakulema oleete eŋŋanga Bobi Wine akulaze nti asobola okukwata eŋŋanga
Bobi Wine oyo musajja mutya. Sozo Propane Gonzalez yabadde ateekamu ssente bagula buli kimu ekikadde kikozeddwa nga kiri mu mbeera nnungi bakubireko kati. Ross Coffee Academy Sharif Tiger wali Abu Dhabi awakugamba genda oyige ebintu bino wammanga coffee brewing, manual speed brewing, oyige coffee barista skills, oyige coffee profiling, oyige coffee roasting. Byonna obiyige emirimu weegiri awo Abu Dhabi banoonya abagikolamu naye nga tebalina buyigiriza, so weetaaga ofuneko obuyigiriza wano wa Sharifu ofune wali omulimu. Abasajja bwe bali bagaba ssente naye tebannafuna bantu abo ababikolamu. Tweyanze nnyo, tweyanzege tukwatagane. Next, happy holidays.